will give us some space. Olunaku lwaggulo kkooti y'amagye ejulirwamu e Makindye oluvannyuma lw'okwekenneenya ensonga z'okujulirako muyima w'ekibiina kya Boda Boda 2010 Ajja Abdallah Kitatta wamu n'omukuumi we bakendeezezza ekibonerezo okuva ku myaka 8 egyali gyabakaligibwa okudda ku mwaka gumu emyezi 8 n'ennaku 6 bwe batyo ne balagirwa okuddizibwa mu nkomyo. Wabula ng'obudde buwungera olunaku lw'eggulo amawulire okuva mu nsonda ezitali zimu gatandise okuyitiŋŋana ng'abiri bano ye baayimbuddwa okuva mu kkomera eruzira nga kati balya butaala. Mu mboozi yaffe eyakafuba n'omwogezi w'ekitongole ky'amakomera Frank Baine alambuludde ekyaleeteddwa okuyimbula Kitatta n'omukuumi we. Kati bwe twabazeemu remission kyekyo kyekitundu kyowa kimu kyakusatu ky'obusibe ky'owa omusibe nga yeeyisiza bulungi ate ng'akoze emirimu gy'ekkomera nga bwe kyetaagisa ne babanga bafunye amezi 6 n'ennaku 12 bw'osala ku busibe bwe babasalidde bwe balina okukola bandi baddenga bafuluma oba kye twayindiise earliest period of discharge bandi baddenga bafuluma nga 7 ogw'omusanvu 12 naye kkooti yasazeewo jjo nga 7 ogw'omunaana. Wabula bayina ategeezezza ng'okuteebwa kwa Kitatta bwe kutaliimu byabufuzi ng'abantu amwe batandise okubibungeesa. Ekyo tukikolera buli musibe gwe tuyina ebyobufuzi tetubimanyi oba bya ddiini tebitukwatako so ffe tugoberera amateeka ate si ffe twagawandiika ffe tugagoberera bugoberezi. Baine n'annyonnyolera ku mitendera egiyitwamu okuyimbula abantu nga bano naddala singa babeera tebasibiddwa mayisa oba ku misango gya naggomola. Bw'oba nga bakiriirizi oba n'obeera betugamba omusango gw'okukalabba oba ne civil cases abo tebafuna kasiimo kye tuyita remission. Naye abasibe abalala bw'aba nga baakusiba ekibonerezo nga kisuka mwezi gumu obusibe obusigalayo ng'omaze okukola omwezi gumu oba olina okufuna akasiimo ka kimu kya kusatu. Abamu ku bagoba boda basanyukidde eky'okuteebwa kwa Kitatta wabula waliwo abamu abakwevuma nga balowooza nti yanditandikira we yakoma okubaliisa akakanja. Twabiddizza be kikwatako annyonnyole naye lwaki abantu be ekibiina kye yali akulembera kye yeewakana lwaki abantu baffe baatulugunyizibwa. Kubanga yatuyisa bubi namwe mwakiwulira era mwakiraba ababodaboda twabonaabona bakwata piki batukuba batutta. Eyinza okuba kkooti yatuuse neraba amazima nesalawo emuyimbule naye nga Kitatta teyali musajja mubi. Njagala okutegeeza ababodaboda mu ggwanga Uganda tulowooze ku bizibu ebiriwo kati ebyavaawo tubireke tulowooze ku biriwo. Abamu ku b'enganda za Kitatta basanyukidde ekya muganda waabwe okuteebwa era ne bamuwa ebirabo okumukulisa ekkomera. Tusabye, tukkiriza, tusiibye, tusaddaase, buli kirungi alhamdulillah tukikoze. Nange bannayinze nibaza Pulezidenti Museveni. I don't know what I can say, naye Pulezidenti Museveni nkwebaza ssebo, nkwebaliza ddala. Talina nsobi yonna yonna gye mumanyiko nti eno gy'ayina. Naye nneebaza Mungu okusala amazima. Kati ng'ali abutaala Ajja Abdallah Kitatta agamba nti gabadde maanyi ga Katonda okuteebwa wano w'asinzidde ne yeebaza buli muntu amubeereddewo mu kiseera ekizibu. Allah n'agamba nti byonna obikoze naye nze nannyini buyinza nzize mbakadde bange mbadde kye kimu ku kintu ekinnumya obusibe era saatulugunyizibwako awo nno bannayuganda ntwala omukisa guno okwebaza amagye ga Uganda nkwebazaako ensuso pulezidenti Alle yakuwa amagezi. Atakola ebintu byokwe. Akongera amagezi. Oluvannyuma lw'okuva mu kkomera, Kitatta kati agenda atalaga ab'enganda ze okumukulisa ekkomera. Nze namamonde Debora, wano mu Kampala.